It is the final channel, be in the know. Amalia gano kutusiwa kwa Dreamline Pictures 256 bakafuru wakube bifana nyi wano mugwanga no kwa temikolo photoshoot batu ukirire echiri wakati lwe rutalo wakati wa Bizonto ne dokitati amale jukira Bizonto ngetandika yali ngekola ne dokitati amale mungeje nyangu yaba introducing mu comedy basajja wano bakozi ba radio bakabinyo bachikubide banga naye Dr. Tiamale yaba introducing mu comedy naye nga kati ebintu birabikanga gwe byatabukako omanyi agambango ba master of the dragon fist kati olutalo oluliwo mpulira mulimu eddogo mulimu n'ebyama bingi nnyo ebyenjawulo ngenda kuterayo olutalo luno gwombulire ani mutufu ani mukyamu abakulu bano ebali baawukana bagamba Bizonto byavumwa nnyo Bizonto ebyasigalawo ne bigamba mwejjeeko kafulu omuwandiisi mwe mugenda kuddawa Dr. Tiamale nange kennyini naye kennyini ne Kizonto Sabazonto fena fena abasatu twali tumanya ani mukulu ani muwandiisi fena tukimanyi wadde Facebook gwe mukuto ogwasinga bakube nnyo olw'ensonga nti Dr. Tiamale yalina audience nene okubasinga ebiseera ebyo entabwe yavudde katambi Bizonto ke byakoze nga byeyozaayoza okufuna awaadi ey'emitwalo 10 ne bigamba bannaye nga baatwogerera nga baakola kino omuwandiisi waffe bwe yagenda bwe byagodde ku mukulu Tiamale yazirinyeemu ne zaaka yatabuse era gwe muliro kati gwowulira omusajja omukulu alina abaana abali mu senior 4 notandika okweyisanga omwana omuto mumeze ebiwalaata muli mukola comedy muli mbukanzu mwewuwa oyo comedy yanyumanga mukyalimu abaana abatonga Dr. Tinemu abasajja abazukuza muli muli mwewuwa mukwana obuwala obwalemwa ne mubusindika ku page bunvumi nsobola okuba musirusiru eri omuntu omulala nsobola okuba omugezi eri omulala lumbuye asobola okuba ngaera musirusiru eri Tobi nange noli noli ase era asobola okubeera omugezi eri abalala so buli muntu waayimirira bwati walabira enjuba nti eva wano nedda wano naye ndayimirira naga nti eva wano nedda wano buli muntu alina ango mwalabye ebintu ebyo si buli omukyala bandi kino kye kituufu bwolaba omusiru si bwamula si bwamulaba waliyo omulala gwola anoga kino ekikazi kibi ngaali akyegomba nga nenfuna ekyo mba mmaze so ekyokuvuma omuntu nti gundi musirusiru bakyagala okukakasa abantu nti bansinga ne Dr. Tinze siri mu levo ya kunoonya views mbasajjamu muli balogo mwefuula abagenzi okukola surprise masabo mumugenze ku surprise nga bajjajja olugjawo kamera ne muyingira ne mundoga temufuuwe mindi mmwe mugende mubakebera amanyo nze sirimba omulangira ndawusi bulogo kidomolo Sabazonto obulogo ya kabuyiga ate nyama enjiga obukulu ebambi nnyo wakayiga obulogo musajja gwe oyo peto wewanda ula amanyo gonna gasirira mindi oli omulala omwavu mulogo kana akampi akaliko kekanyonyola ebyabuganda n'emizimu ate nga sina kaganda kekanyonyola buli kimu munnemedde ku munjaga zaaki abantu bokka bokka bamanyi ekituufu ekyatwawukanya ne Dr. T nze kuba ne bamemba bennina tebamanyi nze kabwenti ne Dr. T abantu aba babiri tumanye ekyatwawukanya era kino nkugamba bw'oba osobola okufuna Dr. T n'omutunuzaamu kamera n'omubugamba Sabazonto yangambye nti bw'okkiriza ayogere ekyabaawukanya ajja kyogera awo nja kujjondetera kamera nja kikugamba nabagamba omuntu amuddugavu nga mulungi ate bw'ayiruka asinga bwe mba muwoleza kyagulanyi nga lumbu y'abasinga ate nga lumbu yesi comedian kitaze mulina audiensi mundeke nina ebyapa byammwe bingi Mama Julius Kidomoli nkumanyi bulungi mutabani wa yefulanga munaddini Sabazonto yafuuka Sabalogo mama Fina tebavaayo ewasinga kulana mateva bwe wavyo omusawo bwe wali omusawo mubagenze kola surprise gundi abawe mitwala 5 buli wiki nze bye byansi jabu Bazonto mwene muloza Bobby Wine bonga banonya basawo buli lunaku sheka omalu tabawe mitwala 5 buli wiki okumwogera ko nimugenda na balombera amaduwa nze sina buzibu naye in fact debe musangawa ne bwankubira simu sobola gana mukwata bulungi anyway kisobola okubanga ekyo kyakoze adaagala kibeeko kye kimutuusaako ekirala nga omanyi buli muntu abaako engeri abalamu ebibye kaŋŋambe bwe ntyo bakyagala okukakasa abantu nti bansinga ne Dr. Tinze siri mu levo ya kunoonya views mbasajjamu muli balogo
temufuwe mindi mwe mugende mubakebera amanyunze sirimba omulangira nda usibulogo twaguma ntugama nti abada twandikira agenze katusimbule kye kyamulumye kye kichoka tuwali kirala bozaro mwana natuka musinya fobo kyamunaza bwemba nagwa mundeke mukwano obuwala obwala isi ne bujja bumvumire ku page muri balogo munjagaza muroza munshobola mu ndi muntu wagu n'emyaka 28 baba aina kyagala kuyisawo akisizeyo mbantu aboka abatuufu ndawusi msajja watu gwe bataddemu ndawusi bizonto tabinaako yadda akayinja akatono bwe kati naye alaba birabe nga gwe bwobiraba nga maama wo bwabiraba nga mamange bwabiraba naye agenda bugenzi nagenda ku channel ya subscribinga n'alaba kye ntaddeyo kati okumugattako nti ali ku list eyo kyekyankoze obubi kyokka ebisigadde ndyoke sinze siri mulevo edda mukwegeraageranya mbadde serebo okuva nga n'emyaka 22 kati n'emyaka 28 mbadde serebo okumala emyaka nga 7 ng'abantu bammanyi ninabya siringa buno obuwala oba bwakabeera otubeera obugenda nga bututunulako kati okumanyika nga oli myaka 45 ndawusaina emyaka 45 oyo zajjazza jonto yawuzza emyaka 5 mugumu oyo saabazonto alina emyaka 36 oli mbabaali omulala n'emyaka 38 kali akampi kalina emyaka 27 abeera ku kamera alina 28 eri ekkazi ekkulu ebasamulire lirina emyaka 33 bw'ogigatta giri emyaka 257 balwanyisa emyaka 28 mwami Kafeero nsaba ansonyiwe nnyo okumwegeraageranyako nti senga teyatulekawo twandibadde senga yatulekawo ne tugaana twandibadde bubi nnyo nga bwe nakiwandiika nsaba ansonyiwe lwaki njagadde mbereezeka kwayo naye nabiri ku mutwe gwange gumu nze natandika ne Kafeero abala naleeta baleete nze naliwo nga twawukana abala tebabimanya nze nawandiisa ekyamunyiziza mwami Kafeero tusaba kutusonyiwa mukama waffe tetukyaddamu kumanyira bwali ku final channel nja kugamba luno olutalo ndumanyiko olw'ensonga bano nali nkozeeko nabo eda nali nkozeeko nabo bonna so mbamanyi bulungi naye gwe soko mbulire ensobi yaani bano abeewaanye oba oli omusajja yanyiize nnyo nabanga mulimu ebyakasajja kakulu mulimu n'okufuna entondo mu lutalo luno bizondo trust me ye YouTube channel kati esinga okkulira ku supidi eya waggulu olw'ensonga nti bye bakola kati byakwatayo ate omukulu oli Dr. T amale yes ali talented naye manyi talent gulinga mupiira waliwo emyaka gy'otuukako n'ofuluka era okugyako luno olutalo teriyo abadde akyamanyi nti Dr. T amale gy'ali abadde yasaanawo nabanga omuntu ayagala okulipira ku mugongo gwa muno okusituka nze bwe nkiraba nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulu bokuba ebifaananyi eby'omulembe era bakafulu bokwata vidiyo ez'emikolo ez'omulembe naye njagala okutumira ku mukulu gwe bayita Mr. Kiwanuka owakke Garden Grove College Buddo akola ku ssomero eryo simanyi kikyasomesa oba dairekita naye nga nkonyemukko kasimu n'agamba da final channel omulimu gw'okola ontumirangako nange embeera yeeyo ku ssomero nga nkulaba Mr. Kiwanuka tujja kwogera mutulabe naye nga nkutumiddeko nnyo webale kuwagira da final channel challenge katugikole ku Monday tutandike challenge empya Mugisha Abudu yonna gy'oli nkubira omulanga nti challenge endala etandika ku Monday tujja kwogera muko tulabe kiddala ekigenda maaso nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafulu b'okkuba ebifaananyi era gwali eyo mpabu windowoozaayo ku store eno bizonto neti amale ani mukyamu ani mutuufu era binaggwerawa lwe lutalo kati oluliwo ku social media ne mu entertainment saako wonna wonna it is a final channel be in the know I'm out otooba nnyo nayo ojja kukikuba ojja kukikola kakasa bajja kwewuunya nanti kiba kirooto kyenva nkugamba nti to reality cast on the nilakon you were granted the victory chola bange chiloto can come to reality cast on the nilakon you were granted the victory.
Nakera kumacha nendadi kaka pira Nakachanga nyera mugolo nevasoma Nakola zisevu paka Uganda kuchika mbuza nzani Nelson Nyango Ono mwana yali mugeto Nakubaka goma paka weka kwata yo Omuwanda kati yali mupala mendatesa mbuza nyoyo Obichakulanyi Ono yali yakowe jogo lya bazungu Okumira petha idawo ye ya Rwanda wo South Africa ya mala na jinunula mbuza nyoyo Nelson Mandela Muganda wange nkulaba kuboda Sisto tunda kadala wano mchibuga KCCA eba ilibya na yerwe chiriba Oja kwa sevi Nespa market yolizi kola Chola wange chinoto can come to reality Omwonge zita kusunza kayanzi ko You were granted the victory. Chola wange chiloto can come to reality. Castole melako. Naele melako. You were granted the victory. Oja wangula. Kumana somango tambu zevigere. Dokwa musubi kubanange na chikola. Kungudokwe na tambu lirambita konevu. Gasasula peni chovola wana wangula. Mu Uganda temwali mu midali akiba yanduka ya tisa na wazungu yakula we kuberireta kune midali kiprotichi wangu wangule nchaye kwangu wangula ida mindada oyo yachikuba waliwe vya musoba kebi muya vikola enyonji ya zibusa satellite ya zimba business ya ziliza banansi katifetu kola dokita mafyurukuya oyo ye hero ya ranji sebola te ya tiri za bandube wachidyo kufira kudyute osadja wakatonda teye kalaka Kanaka imba kako singo madhato vana vana Bajaja mwebale kulera basukuru Abasomesa mwebale kusomesa kwanga Abafuza bateri antamane bateseza abantu vye babatuma Banadini abatu liowe mioyo Memutu yambo tukilize viroto vino Anti Chola wange chimoto can come to reality Olimu wanguzi Kastole melako You were granted the victory. Chisoboka. Chola wange chiloto can come to reality. Oluna kurumoja chikuwa. Kastole melako. You were granted the victory. Andi, Muganda wange vamu siba kapapula. Olumu kafunana yoku singa kakuba. Koze samanyi vamu vya chansi. Sende bakola nkole laifu kuyiriba. Nzendavide nakumu wapu kamingi. Olinyaku stage na yete basasula. Na yene medeko mai. Kiji nyweze za ndishua one day Nja kungula Kanaka imba kakogwa toba ne dunia Okola waka yelo lumu basudia Nemela kongo kunganya koini Lulivoro no signinga cheke Mama yanjigiri zokola Jenja yambobu kumingiriza no wenkanya Bwendi gata gata matresi ne ngonde Lakati nemete kumaiki insomesa nkutabira Chola wange chiloto can come to reality Matu itaba yaye Kastole melako Yoku yimba You were granted the victory Esewe kule mye Chola wange chiloto can come to reality Emono katufuga Kastole melako Batu ita kumikolo jawe You were granted the victory Wamala netuchikuba